njagala kukubulira nti ekikaliriro kyeyongeredde ddala eggwanga lya Russia gwaliwagira naawe ataliwagira njagala kukubulira nti ne weekend eno egenza okugwako mu butuufu ng'eggwanga lya Ukraine lifumbye miyagi balikubye mu bitundu bingi era eggwanga erya Russia ne lyongera okwenyweza wakati mu kulwanagana okugenda mu maaso kyokka ekisinza okuluma z'emmundu ezaweereddwayo abasajja abanene engeri eggwanga erya Russia gye lyongedde okusalira emmundu z'abasajja abazungu abo amagezi njagala kukubuulira nti wiiki eri ewedde ne wiiki eno gye tuli ne weekend eno wetuukidde gye tuli mu kumalako kutegeeza nti emmundu ey'omumerika ekika kya Haima omusajja omurasha agifudde ekyokuzannyisa yakubuulira nti abasajja bano baali balowoozezza nti emmundu eno oboolyawo bayinza obutagisobola kubanga yajjagawanye yagezaako okutiisatiisa n'ekangazza Haima eyo omumerika bwe yagiwa omu Ukraine naye n'akangazza naga nti katukube bano naye mwana wange weekend agafulumye galaze nti abasajja abarasha emmundu eno baagisalidde amagezi era bagikuba Buteddiza kakati neeyo gireke naye ebyokulwanyisa ebyakajja gye buvuddeko emabega katono mubaddemu ebyokulwanyisa by'omusajja omujamani oyo nga yawaayo emmundu tanka nwanyisi y'amazzi tanka kika kya Leopard 2 n'eggwanga erya Bungereza nalyo ne liwaayo ekika ky'emmundu tanka nayo nwanyi kika kya Challenger 2 kyokka nga n'eggwanga erya Amerika nalyo lyasuubiza okuwaayo emmundu ziri ezaalagirwa kika kya Abrams ekyo nakyo kijje mu ddwaniro naye omusajja omurasha yeesomye okuzikuba kubanga wiikendi eno eweddeko nga waliwo ezikubiddwa naddala ez'omujamani zaakubiddwa lutali luno ezo Leopard 2 baazikubye dda kakati era Russia tekomye okwo neega nti okwongera okukuba abasajja bano ebategeeze nti mazima ddala si mmere matooke kulya Russia eyo gy'olaba teyaggulawo enteekateeka bwe yamanya nti zimaze okuyingira neega nti etaddewo kye bayita tanka hanta nga zino zaali roboti ezaateekebwawo abasajja abafalansa abasajja abarasha nga bazikoze wakati mu kwekenneenya n'okumanya ekigenze mu maaso enkula enzannya entambula n'enteekateeka yonna omujamani amagezi ge yamalira ku tanka eno eya Leopard 2 olunya mpuliriza ne bagamba nti tanka hanta robot tugenda ziteekawo ate oba waliwo n'ekibinja eky'abantu era nakyo kyateekebwawo eggwanga lya Russia nga mu mbeera eyo babagambye abagagga b'eggwanga erya Russia baavaayo ne bagamba nti bano ba tanka hunters olwo si tanka zino si roboti naye bano abantu ekibinja ekyateekawo okunoonya tanka weeri balyoke bagikube abagagga ba Russia ne bagamba eggye lino eryateekebwawo okulunda n'okulaba tanka z'abajamani n'abangereza n'abamerika gy'okubaza essente ezikuweebwa bw'ogikuba n'ogisaanyaawo ogwo omudidi gw'olimanya gy'oli guteeka buwanana bwa nsimbi obugenda obbaweebwa akandi gy'okuba n'oginyangalaza eyo naye nsimbi oba ojja kufuna kakati bwe baava ku ekyo nebaga nti ekyo kiyinza obutamala abasajja abo abalwanyi bayinza obutamala katuteekewo roboti baaziyita maaka robots zino maaka robots ate obukodyo bw'oyongedde eggwanga erya Russia bwe likozesezza omanyi ojjukira ziri tanka ze bayita kamikaze drone enkola ey'omu Iran zi BAS 8 oba BAS 8 bakoze tekinologi omupya ku zino tanka hunter robots zino maaka robots kwe bagenda okusiba drone ekika kya BAS 8 eryoka egende roboti eno ng'esotya mpola mpola enoonya baagitaddemu obusobozi obumanya tanka eno gye baagala okuba eya Germany Bungereza n'Amerika bwetambula bweyeeyisa enkola zaayo kaakati roboti eno maaka roboti bwenaaba egisanze olwo drone eno kika kya kamikaze eryoka ekola omugaso gwayo eryoka ekola omulimu ogwagikoza eryoka etimpula ettanka z'abazungu nazo zennyini zeewuunye nti abasajja abarasha bakola kati baakigezezaamu ku lwomukaaga awo mu wiikendi awo ne balyoka baziwandagaza ne wabaawo ezikuba okusinziira ku mawulire agava e Russia eyo kakati ezo ze zigenda okuyigga balyoke babuze abazungu bano embiirya bw'omulunya mpuliriza ebigambo bikyali naye tukyagenda mu maaso olutalo lw'e Ukraine weewaawo nga lusiikiriziddwa olw'eggwanga erya Sudaani naye gye luli era lukyanyuma lugenda mu maaso kakati katulinde tulabe ebinaaba mweno wiiki era nabyo nja kuba mbikubuulira naye ng'okitegedde nti tekinologi w'abazungu
watanka zine nwanye nene zo mulembo omutebi abazungu abarasha baziguddemu era bamanye ekyokuzikolera olugenda maso munda munsi ya ye Sudan lutandika jukira wali yali weekend ya weekendi ya gorondo lwo mukaga ne tulio katuyingira mu lutalu luno olutambude kati naku wiki endala itambude ke naku bbiri na ye olunaku lwe gulo bakale gambira dadanti weekend iyo na ebadde ya kweserejjanga ayaruza jukira ebaddemu yidi ate ne weekend okutwaliza awamu kakati nga wabadde wenteeka teeka iyo kumuza ku mundu wakiri abantu babenga bafuna obuwerero bafuna obusizo bafune we banywero otuzi na ye ero kutwaliza awamu tekituukiridde kubanga jukira wiki eri eyasooka eyo lunaku lwali lwakubiri abasajja abakulu bana abalwana Abdallah Fattah al-Burhani ngono yakulembeddemu ejje lya gavumenti era nga ye mukulembeze owensi eno Sudani ye muduumizi w'ejje kuvira ddala mabega era nga ejje lyadumira alwanagana era akyalwanagana ne musajja mukulu jeno Muhammedi Amdan Dagalo bano bwe batu bakyalwanagana ne wakiri bali bateseza nti babeke ngeri gye bawummuze mundu abantu bafuna obuwerero n'okutuusa kati bakikoze emirundi egy'enfunda ssatu nga n'ekisembedde yo ddala zesaawo 72 ezaweereddwa nga tugenda nazikugamba zaali 72 kakati ezo zo bawummule mwe munaaba ne tabulu zaayidi wakiri bazikwatire omwo abantu bafune bwe bafuna eddagala abantu balabe bwe bafuna otuzzi kubanga tekyali abantu balabe balabaganeko ne bannaabwe hatu okulwana olwokulyoke kuddemu naye njagala kukutegeeza nti ne wetutuukidde olwaleero mande tewali kifaanana ng'ekyo ekyakoleddwa wabula akasaayiriro ke tulabye akeetalo n'okweserejjanga yaluza kabadde k'amawanga amanene okutandikwa oba okusookereza ago agatatidde okulaba nga gajjayo abantu baago abawangalira munda mu ggwanga erya Sudan bwemanya mpuliriza n'amawanga mangi gakyalemereddwa okuba nti gakituukako kino kubanga njagala okubuulira kati amawanga agakituuseeko Amerika yeekulembedde mukyo eggwanga erya Bungereza mweriri eggwanga erya Bufalansa nno lyo lino kaabuzi kata be baabadde bagezaako okuggyayo mu nsi eyo kibuga Khartoum balugulemu obulamu kubanga n'okutuusa kati ebiwayibi n'ebibiri ebyabajjenoza balwanagana biri mu kwerumiriza bwe byewayiriza nga biga nti gwe wabadde olumbi abafalansa bwe baabadde mu konvoyi nga bagenda batambudde bali mu luboboyi lwa mmotoka zigenda waakiri abantu bano gye banaawonera mwana wange obulumbaganyi bwabakoleddwako weewaawo nga gavumenti ya Bufalansa tenavaayo okubaako kinene kya nnyo kyeyogera naye waakiri bo abalwana bamaze okunnyonnyolegana nti waliwo obulumbaganyi obwatuusiddwa ku basajja abaanonye abafalansa munda mu nsi ye Sudan kakati ekyo ne kibeera awo njagala kutegeeza nti ekitiisizza amawanga amalala oba agamu obutagatuukako bagatiisizza maaso n'amawanga nago gatidde okunonayo abantu baago kubanga kitegeeza kusala layini myufu kwewaayo kutunda mwoyo anti tewaliwo kusiriikirizaamu nti kubanga bategedde nti gundi yanona abantu be nedda bw'oba waakubanonayo obanga abuuse n'ogwa mu muliro bw'oguvaamu aizu oba toguvuddeemu balabira eyo kubanga obuuka masasi okulaba nti abantu bwebajjayo naye amawanga gasibye omwoyo ne gajjayo eggwanga erya Bufalansa ndikubuulidde Bungereza naye ejjeeyo mawanga amalala nga Japani n'amalala agawerako bajjeyo abantu baabwe kyokka bakyalemereddwa bo bakyalemereddwa lwakuba nti batidde okusala layini eyo okuyingirayo kyokka njagala kukubuulira nti ensonga y'okuggyayo abantu naye efuuse ya ngeri kubanga efudde ensi ya Djibouti ate nayo kyenkana eri mu lutalo lw'okwaniriza abagenyi buli kaseera abasinze okuggyayo abantu baabwe enteekateeka bagikoledde mu ggwanga eya Djibouti Djibouti eno eggwanga lya Amerika gye lirine enkambi ey'amagye gaali esinga obunene mu kitundu awo ng'eno eggwanga lya Amerika lyasoose na kusindikayo magye ag'amaanyi gagende gakuumira awo nti singa babaako engeri yonna gye banaaba balubaleeseeko waakiri eggye lya Amerika linaatandikira awo kakati amawanga amalala gonna buli eyeegeza mu kunonayo abantu be obuufu agoberera obwo
erebiro wuza asinga nyo biteka mchitundu eche Djibouti egwanga ya Sudani dilina abasajja na abakazi abali liranya mawanga gali liranya na kuno Djibouti kweri toiza mujako egwanga ya Libya kweri Central African Republic kweri South Sudan kweri na mawanga amalala gali yao Ethiopia atene Eritrea saidi wali ngoku lirana kuredisi na ye egwanga erisinzo kukafiramu wakati mukulaba abagenyi abajjo kunona abantu baabwe egwanga lya Djibouti nga nechirye neche yinziza abajjo kunona bwe gemanyi ga America agali awawawawu abajasi bebatekawo abayinzo kuyamba ko sawa yonna okulaba embeera bwe yinzo kubera singe nyamuka njagala kukubulira nti oba era abasobodde okununula abantu baabwe mu ggwanga erya Sudan ate mwatu tebabajjidde ddala buterevu mu kibuga Khartoum kubanga gumunyampuliriza ekibuga kino Khartoum kye kibuga ekisingidde ddala okubaamu okulwanagana n'ebibuga ebirala bingi birimu obulumbaganyi n'okulwanagana emmundu zeesooza emasasi gayitingana ebikompola bikomporogana amawanga begala byewegatu neganti tetugenda kutegera wano kakati waliwo omwalo munene munene nnyo nnyini kitalo baguyita Port Sudan guno guli ku Red Sea ngeri ennyanja emyufu eyo ensi ya Sudan gye inake tundu tundu kakati gomunya mpuliriza eno ziri kilometers 8 mwana mwemu eno butundu tundu 8 ze mailo zinga 5 n'okusoba bobango no onotukayo atoli okoveyo yakala kubulira nti eno kubredi soko mwaro ogwo munene amawanga je banojigano nye abantu bago naye nkubulide ndi kuba wa kuvuga lugendo ngogena kutambuza motoka okugenda yo side eyo kikutwalira obudde bwa saawa wakiri 12 nedachikangana obango ino kutuuka eyo ono ne abantu kakati eyo amawanga je ganonya abantu bago okusingira ddala wano uganti beteke teke babaje wano ngabo wandirowozeza mawanga gonna bwe gazege epimye ngagagala okununa abantu bago amawanga nga Saudi Arabia yeno nayo okutandikira dayo yatandise kulwa mukago luise lutumazeko era yo wetwogerera olwaleero wakiri abantu kyenda mwomu nga batuze mu Saudi Arabia bebajiddwa ku Port Sudan erije nkugambye Saudi Arabia yote komyoko eina n'abantu abalala abali mu nsi mikwano ja Saudi Arabia nabo besobodo okununula abamu kwabo aba Saudi Arabia betutte babadde bakweiti era babasanzeyo negwange lya Russia likyalemereddwa okujjayo abantu baalyo wewaawo ng'ensonga zoogerwa nti Russia eiri buterevu mu lutalo luno naye Russia egandi einayo abantu 300 kyokka abantu abo 300 abantu 10 mwana bokka bebandyagadde okuva e Sudan kakati naye ekyalemereddwa okubanga ejjayo abantu baayo ekituufu ensi zikyatuula bufofofo okulaba nga zinunula abantu baayo baazo abakyawagamidde mu nsi ey'e Sudan kubanga ekituufu toyinza kubanga gwe mukulembeze w'ensi n'owulira nti abantu bo abataka bo batudde mu nsi ey'e Sudan mwana tubeerya nkuta tebalina tuzzi ate ng'emmundu zisekera ddala ebyaddala n'olowooza nti oyinza okutuula n'oterera kakati ensi Ireland eno nayo esaza amagezi we lugwereddeko olunaku olwajjo olwa Sande nga Ireland etuuzizza kabineti yonna okulaba engeri gye bayinza okunonayo abantu baayo ensi eno Ireland egambibwa okuba nti einayo abantu 15 naye nga yo obutafaanana nsi nyingi eina okubajjayo n'abantu baabwe bonna kunonya mpuliriza bonna babatwale mu nsi ye Ireland waakiri balabe engeri gye banaalindirira bwe baliddamu ng'ekintu kiwedde balyoke bakomewo njagala kutegeeza nti amawanga mangi agajjeeyo abantu baago gasigadde galese ebitebe byago gabigadde okuleka bannansi abawanga bannansi ba Sudan nga babadde bakola ku bitebe bino ng'ekya Bungereza ku bitebe ng'ekya Amerika abo be bagenda okusigala nga babiddukanya n'okubirabirira abana babasobodde naye amawanga gagaye nti ntayi leka tutwale abantu baffe waabwe waakiri bereyo ekyosi kimala okuyita olaba naffe wano mu Uganda nategeddeko nti wewaawo wabaddewo engeri y'okukaayana nga nti abantu bennyini abali mu nsi eno yennyini ey'e Sudan bannayuganda be bamu ku abo ababadde tebaagala kudda anti ebintu bino oluusi bibeeramu okugobagana njagala kukubuulira nti olutalo luno kibanga kizikiza kiyamba mu mizi gw'oyinza okulowooza nti omuntu etalaba ttooke mwana wange oyinza okulaba ate awo wewali olutalo wennyini nga wewali omukisa kakati wabaddewo okusika omuguwa kye nategeddeko nasomye mawulire gano agati bannayuganda abamu
wewao nga government ya badde kuataganye buterevu na amawanga amalala kitongole cha UN ne gwanga lya Sudani balabewe bakomya oba na Uganda ne wabadde wabaganti hate bagala kudda wachiri babaleke basi government zena weleza karo banyonyi zileteka aba samu samu baliba sigalenga bakora oboli yao mukisa gwa wengaguli yao tsonga ate wabadde one banansa bali basaliriza okuvi Sudani bali baumudemo buumuza bali bagenda mu kitundu mu nsi ya Saudi Arabia Emeka kakati abo nabo waliwo ababadde bebezeemu nga baganti fetwajja kugenda Mecca gavumenti enatusanga Mecca nga babagali bannange Emeka yoje mulaga kyo kiri kitya kubanga abantu bano bolaba bangi bayawukana n'ebyabwe gamba emigugu bipapula byabwe naye nga bambaga ndi fetwajja kugenda mu nsi ya Mecca era tetuyinza mu kitundu ekye Mecca okulamaga tetuyinza kulusubwa wakiri tufire Mecca bwe kuba kufa kakati ebyo bifaananye bwe bityo naye ate era ensonga erimu kununula abantu mwana atojja kujjukira era tubadde tukimanya obaoliawo nti amawanga gano ag'abazungu bwe gabanga gaagadde okununula abantu baago mwatu ganunula buli omu naye ku mulundi guno naddala ensi zino ennene omuli ensi Bungereza omuli ensi Amerika ne bannaabwe balala bangi enteekateeka y'omulundi guno tefaananyeeko ng'enteekateeka eyali mu Afghanistan ojja kujjukira mu Afghanistan awo mu 2021 mugumu abasajja abaterebaani bwe baasimba ekiyinja ne baviirako ensi ya Amerika ne banywanyi baayo ab'omukago gw'ennato okutuuka okubinyika mu nsuwa ne badduka emisinde bave mu kibabu ekyali kibateereddwako ekikaliriro ekyali kibateereddwako abasajja abaterebaani mwana tubaavaayo n'ebigwa tebirondwa naye wadde nga byali byakanyigooli weebityo abasajja abazungu abo baafaayo nnyo okulaba nga tewaba awaalekwa era abo abaalekwa omukisa baali tebalina kale oba ennaku zaali ziweddeyo bugwi naye ku mulundi guno amawanga gasinze kusookera ddala ate nga gayinza obutadda okunona abantu abo ababadde ku bitebe n'abo abali ku mirimu egy'enjawulo nga gavumenti ye yabatuma kakati bano simanyi najja kukola simanyi najja kukyala abo gavumenti ne Amerika eyo nga mweri bagenda nti eyo si ensonga tebagenda kubanona wabula bagenda kubayambako okulaba nga basigalayo bwe baba naba bakusigalayo bwe banaba bavudde banavaayo ku lwabwe naye bagenda kubayamba okusigala nga basigaddeyo mu ngeri esaanidde kakati nogwo munya mpuliriza kino nekibanga kyawukanyi kwekyo kitwala ba mu ggwanga erya Afghanistan kubanga amawanga gano gatuuka n'okujjayo abo bannansi ba Afghanistan abaali bakolaganye nabo abazungu mu mirimu egy'enjawulo kyokka ng'oggyeko n'abo waliwo ne bannamukisa bangi abaali abajja mu ngeri y'obunoonyi bw'obubudamu yate weerabidde tojjukira ennyonyi nga bannansi baagibuukiranga ne bakwata n'emipiira waakiri bagendera okwo badduke ekibabu ky'abaterebaani ku mulundi guno basinze kujjayo abo bokka abaatumwayo zi gavumenti ez'enjawulo mu mbeera efaanana bw'etyo kati gwe yeetwalayo gw'omanyi bw'onoovaayo ate naawo mpozi tuyinza okubasinga kubanga wano mu Uganda gava okusinziira ku mawulire nga bwe ngalaba gavumenti ega nti oyo ayagala era tubalayo abakuba 300 wadde abalala bayinza okwekweka naye gavumenti oyo ayagala oba ali kwembase oba yagenda kusoma oba musawo naye ng'oyagala okuddeeka e Uganda gwe linnya baasi gye banaaba basindise kabandole olyoke otuula omwo tulyoke tukkirire tukomewo essakala kale nebyo byebyo ebikyali mu lutalo olw'eggwanga erya Sudani mwana watu olukutte mu wiiki ey'okubiri oluli awo olulimu okulwanagana n'okufa we twogerera abantu bakunukkiriza mu 500 UN beeyogeddeko nti be baafudde kyokka ng'enkumi n'enkumi be baabuuse n'obubalangulo weewaawo nga waliwo abalowooza nti omuwendo ogwo mutono nnyo okusinziira ku bantu bebalabye abafudde ate n'abo n'emirambo egikyagaŋŋalamye ku kkubo nga kwotadde n'abo abatalabika nga baga nti omuwendo ogwo mutono nnyo nnyini kitalo gusingiramu ddala mwebo abawogeddwako kakati ffe nno tunaabiwuli ataddukirira nduulu naye mwana wange ebigambo waakiri binaaba bwe bityo kyokka nga mulunya mpuliriza njagala kugamba nti amawanga agali awo wonna olutalo luno nkubuulira omuliraano gwokya bbiri eggwanga nga South Sudan abo bamaze okuloza ku kibabumbulira ky'abanoonyi b'obubudamu jjukira ebbanga eribadde lisinga obunene eggwanga erya South Sudan nakati liri mu lutalo balwana
lutalo lwa chimpukumpuku bya munda munsomo yakala kubulira ndi abanonyi bobubuda mubanji babadde babuka ne baduka emisinde ne bagende south ne bagende Sudan eri ye Khartoum kakati ate kye kya kyusense nzibu kakati abavadde badukira eri ate be bayina okudde South Sudan era kyovola bangate musajja mukuru na Salva Kiir teyatudde bwe yawulidde nagati wachiri kabeke engeri jako lalabenga atabaganya bano kubanga akimanyi nsi ye inzo okujulira awo kusingana abatatabaganyiza baruana gana bano ojja kujukira mawanga unga chadi nago gegamu agali kukibambulira kya basajja bano abanonyi b'obubudamu n'abakazi abadduse emisinde basinze kuddukira mawanga ago chadi South Sudan amawanga nga Central African Republic ne Libya eri wadenga nayo kibabu jechiri neye eyo jibadukide kakati haba welela mudala mitwalo na mitwalo bamaze kwa abuli densenu neyenga atera chilo uwezewa ndi haba nonyi wabubuda mwiki ene na agendo kugwa koo uiza nukubasa anga wanu kubanga abantu bote batidde kufa wachiri afenga duka harime kufa njala inzo mkwatira wansi wemi kwesese ebyo nobwe bitu bibiri mugwanga ebya Sudani olutalo jeruge na mmaso.